Yes, abalabi ba NCK TV awo nno tuba tusimbudde era nga tuba tukuleetera ebiriwana ebigenda mu maaso wano eno mu ggwanga Uganda naye nga amawulire go malungi nnyo nnyo nnyini ddala era gotasaanidde kubanga osuba yadda akatikitiki kamu bwe kati. Rema Namakula, Edrisa Musuuza ne Fiona Nyamutoro minisita omu bw'ati. Bingi nnyo ebigenda mu maaso. Oyinza okwebuuza lwaki mba amannya gano asatu gatambulira wamu naye nga byo ebyetooloola bye bingi era nga bye tulina okuba nga tubatuusaako nnaku olwaleero. Oluvannyuma lw'olunaku lwabadde lwe yesterday oba olunaku lwabadde lweggulo, omukyala Fiona Nyamutoro Honorable Minister, ekyo tosobola kukimuggyako kati eyo tayito ye, n'avaayo n'alangirira mu butongole. Yabadde kabaga, kano akabaga k'okubanga bamuyozaayoza okuba ng'atuuka ku bwa minisita. Mikwano gye gyabaddewo mu bungi nnyo, awo yakabatemedde n'abagamba nti mwetereeze, tujja kuba nga tukola embaga mawuuno. Tukyagala tukole embaga ejja kuba makeke, embaga enaayogeza abantu obugambo, nti embaga egenda kubanga ekuba abantu mu liiso. Bingi nnyo ebyabaddewo era amasanyu gaabadde mangi nnyo naye nga bino byonna bigenda mu maaso. Omukulu teyabaddewo oba yabaddewo naye kamera tezaamulaze, ayinza okuba gyeyabadde naye nga womanyi bonna buli omu ali bbize ebibye. Buli omu abeera bbize ebibye, ono abeera eno n'eno, ono abeera mu bibye nga womanyi nga bwe bitambula. Byungi nnyo era abantu bangi abeetegekedde embaga eno. Nakugambako nti abawagizi baabwe batandika dde okuba nga beebuuza tugikolerewa, bambale ki, dressing code enaafaanana etya, byonna bwe bityo twala tugende. Wano nno mukyala Rema Namakula bw'abagambidde nti bino si bipya, ye be yabituukako dda ate be yakaabiranga. Agamba nti oba oliawo singa olunaku olwaleero akyali mukyala Edrisa Musuuza, naye ebintu ebyamuviirako okuba ng'akita yayagalanga nnyo ekintu ky'embaga era ekyo yakyogeranga lunye, nga ne wabaawoko n'akafankishoni atera nnyo okukimugamba ng'ayagala ekintu bakikole official. N'agamba nti kale nno ekyo kye yayagalanga era singa yali akimukoledde oba oliawo nga bakyali wamu. Balina shortcomings zaabwe ng'abantu, ebyo tebibulamu, nti naye ekintu ekikulu nnyo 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 yayagalanga kumutongoza. Ensi etegeere nti Rema Namakula ye mukyala wa Edrisa Musuuza, ekyalema Eddie Kenzo. Ye kye yawozanga nkyatereeza, nnyina bye njagala ngire nga nkola, ye mukyala nga ye Rema Namakula, ekyo kye kyali kyo ekisingira ddala ddala. Weewaawo Eddie Kenzo yalina ensonga ze, ye agamba alina ebintu bingi byali akyayagala okuba nga yeetegereza. Ye agamba nti omukyala ono waliwo we yatuuka mu makati, ye n'alaba nga waliwo bitakola ki, ebitamusanyusa, bye yagezangako okusooka okulaba nti oba abimuggyamu then oluvannyuma basetolinge. Mbu wadde yateekangawo obukwakulizo obwo nti nkyakola kino, naye mbu waliwo bye yayagalanga ng'asuubira nti omukyala ono Rema Namakula ajja kuba ng'akyusaamu oba oliawo then ekintu bakikole official. Naye yagezaako, yagendanga okulaba ate byeyongera bweyongezi, agenda okulaba kyeyongera, kyagezezzaako kino ekyaddirira Musuuza kudduka waka. Ennyumba n'agimulekera, n'agibeeramu, alina ebintu bingi. Weewaawo yadde yagamba nti basaagala kuvoola kitiibwa kya Rema kubanga maama wa mwana wange era tukyali, ekyo kikyatugattira ddala ddala, nti saagala njogere ebintu ku mitimbagano olunaku olw'enkya ebigenda kuba nga bikola ki, binhootinga lwakuba nti omwana wange ajja kutuuka akule ate mutimbagano gwo ebintu bwe bityo baba babikwese, nti omwana ajja kutuuka akule batandike bamulage nti laba ebintu taatawo bye yayogeranga ku maama wo nti kiba tekikola makulu. Tikyeva olaba nze nasirikira ebintu bingi ne bampita amannyanya, abantu ne banjogerera ebigambo bagamba Eddie Kenzo y'ekizibu, Eddie yakoze kino, Eddie yakoze kino, nti ne ŋŋamba owaayi nze sijja kuvaayo ate ŋŋende mu mawulire ntandike mbu nkola ki, nkiriyalinga air
nti nedda ebintu oyogera katono owamawulire n'agakyusa oyo akubuuzizza kino oyogeddemu kino owamawulire nkyajja kuba ng'akyusamu birala nti sisobola era kyeva olaba yagamba nti sijja kuvaayo nga nkola ki ate nvoola ekitiibwa kya maama w'omwana wange. Naye embaga nga bweyengedde era nga buli kimu ekigenda mu maaso buli kimu we kiri ready Nyamutoro Honorable Minister yakirangiridde kale yabadde abuulirako mikwano gye kati tulinze ne Edrisa Musuuza aka Kenzo the big talent CEO wanavaayo naye okuba nga ate akunga mikwano gye. Jjukira buli omu abeera n'emikwano gye yadde nti mbu we mumala ne mubeera wamu kati buli mukwano gwa munne basibuka famire bonna ne babeera mikwano gya buli omu. Naye Musuuza ye tanaba kuvaayo ng'ayogera naye Rema yagambye nti nze embaga gye nasooka okwagala era kye nayagalanga mu bulamu bwange kunnyanjula officially abantu bategeere nti nze mukyala Musuuza ekintu ekyaganira ddala nti naye nafuna omuntu eyali willing ng'ali redde tusetolinge ng'alina okinkolera era kyeva olaba nasalawo ne ŋŋamba ka moving on kyeva olaba kati natuuka gye ndaga so ebisigadde nze sibalinaako buzibu oba awasa minisita oba awasa lawyer oba awasa engineer oba awasa pulezidenti yagamba nti sikirinaako buzibu solo ngaazi kimuwa essanyu nange gye ndinde musanyufu nti nze sibalinaako buzibu nange gye ndinde musanyufu. So oba bakola embaga oba baleetaani oba baleetaani agenda gibeerako yagambye nze sibalinaako buzibu kubanga nange kye nayagala banyanjula era nnyina omwami ampa essanyu ampa ekitiibwa era tuli basanyufu mu bufumbo bwaffe nti mba siraba lwaki ate mba mbalingiriza nti ekyo nze sikirinaako nti mwe abamawulire omujja kunkolako interview mubuuliriza kino mmwe mwagala okubanga munzijamu ebigambo nti abamawulire mukisuusizza mujja ne mubuuza omuntu nga mukola interview omuntu n'akuddamu ng'omuntu yenna nti naye mwe mumala ate ne mukyusa ebigambo. Rema yayogedde bw'ati Rema ate agambye kino Rema yakoze bw'ati Rema yakoze bw'ati nti ekitali kituufu nti singa mukyusaamu mubuziiza omuntu n'akuddamu kyakoze ki n'ogenda n'oyogera omuntu exactly kye yakugambye nti kyandibadde kikola amakulu nti naye mwe mukisuusa omuntu ayogera birala ate ne mukyusaamu ebyammwe ate ne mukola ki ne muba nga mwogera omuntu by'atayogedde. Kyagambye nti mulekera ebigambo by'ensimatu kye mbasoogedde saagala okinfoosinga okikole ki okinteeke mu kamwa. Ye mukyala Rema Namakula naye yagamba nti ekyembaga yaabwe takirinaako obuzibu nga bwe balangiridde it is fine oba baleetaani ye embaga yagituukako dda yayanjulwa dda era mukyala dokita ekyo kimanyiddwa nti teri atakimanyi nti ye mukyala dokita era ekyo bulijjo ajja aze akyogerako nti so oba bakola mbaga ki agambye tabalinaako buzibu ekikulu abagaliza birungi byereere n'essanyu nti kubanga naye gyali musanyufu era dokita amukolera ebyo byasinga okwagala bye yayagalanga nti naye abanamawulire mukisuusizza nti mukisuusiza wamu n'abawagizi nti abawagizi mulina we mutuuse mu butuufu nga it is too much ate mwe mutaddewo empalana okusinga bo nti lwaki abawagizi muba musika omuguwa lwaki abawagizi muba muteekayo ebigambo lwaki abawagizi muba mwogera kino na kino nga ffe nga bo tebalina kye boogedde nti lwaki mulwana entalo bo ze batali namu agamba mwe musuusizza entalo abawagizi kino mwe muleesemu ebyokukompeyalinga bo tebabiriimu infact abagambye nti bo bali mu nsi yaabwe ye nga ye ali mu nsi ye ne mwami we n'abaana be nti ekikulu akuba bantu muziki kyekikulu mu byonna nti era ekyajja kukyeyongererayo ddala ng'ayimbira abantu kubanga gwe mulimo gwe ekikulu ali bulungi ne mwami we n'abaana be agamba kyekikulu ebyeri
taagala kubanga abirondoola. Naye ekyo tekimuggyako kugamba nti taata w'omwana we amuwa respect. Taagala abantu okuba nga bakola ki? Baboogerako ebyensimatu. Ate era ne mukulu Edirisa Musuuza naye ekyo kyagamba, agamba mukyala Rema Namakula muwa respect. Maama w'omwana wange era sobola naye kuddaawo nzire mu mawulire mwogereko kino na kino nti tekisoboka. Nti era temukola ki? Temuli binfunamu. Nti kyeva olaba nasalawo obulamu bwange mbu keeping out of public. Ti famire yange, baana bange, mukyala wange, ebintu mbe nga mbijja mu public oba mbijja mu mawulire, ndivinga obulamu obusanyusa ate obw'ekimpobooze nga teriiko akola ki? Nga teriiko alondoola. So weebityo bikyagendera ddala mu maaso, ninga kyensobola okugamba kikimu nti mukwano gwange omukutu tukyali gumu gwokka, that is NCK TV. Gwatana subscribinga ke kaseera okuba nga osubscribinga, ringinga that notification bell, sharinga likinge, saako n'okuba nga oleka comment yo. Ebisigadde butereevu ffe we tuli nnyo, amawulire tujja kuba nga tugakuwa era tujja kuba nga tugakutuusaako wonna w'oli wonna w'osinzidde. Sigala naffe tovaawo, tukomaawo.